Yes, twagala lwayo tulabe engeri gye bakolamu emmotoka eno ya Porsche. Ma tulabe obuvo bwayo kuba abasinga mugenda ne mulowooza nti nno ekintu kino bakitandikira emmotoka eno etandikira wano okukola bodi zokka. Ne olwayo twagala tulabe nti abasajja bano abayitale basooka ne bawumba emmotoka eno oba okubumba nga onakwata akadongo n'obumba ekintu ky'oyagala. Omala okukibumba then olabe kigenda kubeera kitya era nga olaba mu kifaananyi ekyo oba mu vidiyo eyo bamaze okubumba emmotoka eyo ekyolaba si mmotoka ya ddala wabula kibumbe bubumbe ba artist batula ne babumba ekintu ekyo ekyefaananyirizaako emmotoka then olaba nga olaba nti tebakisiize rangi bakitaddeko buteesi sitiika kisobola okufaananira ddala ng'emmotoka gye baagala okukola bwe yandibadde efaanana. Olaba yinginiya bagenda mu maaso ne beetegereza ndowooza okiraba ekyolaba kibumbe si mmotoka. Wabula emmotoka ate omu mw'eva nga bamaze okukola simulations zonna zonna nga bazikoledde kompyuta ne mu bibumbe eby'enjawulo. So bayinginiya ze bamala okutuula ng'era olaba mu vidiyo ewetambula n'alaba nti wano weetaaga okwongeramu kavingamu. Wano yeetaaga okwongera okukyusaamu layini eno yeetaaga okuvaawo tuteekewo akantu bwe kati era nga bulaba eryo bbumba ebbumba lino lye batunda ezzungu tolowooza nti nno ebeera mu mmotoka nti oba kiba ki pulasitik kibeera waawo nga kikole bukozi nedda eryo liba bbumba balibumbamu emmotoka eyo then emmotoka eyo bamala ogibumba ne balaba nti bwe bafuna nti nno kyekituufu kati kino kye twetaaga then nga bagenda n'ekyo. Era nga olaba nti bagenda bateekako accessories zonna zonna nga oba extra zonna nga wezijira ku mmotoka eyo. Olaba bataddeko amataala ku kibumbe eky'emmotoka si nti nno ku mmotoka kwennyini wabula gw'oba okiraba eyeefaananyiriza ddala emmotoka yennyini era osobola okugamba nti mmotoka ddala naye nga kibumbe ka tugiyite nti ddami nga onaagenda mu dduuka ly'amasimu nga mufo ky'okuteekawo essimu yennyini original oba essimu eya ddala ne bateekawo biddami just olabireko nti yene mmotoka oye sorry yene essimu gye njagala. So ne bano nabatuula nno ne babumba emmotoka zino olaba nga bwe bali mu kujambaza stickers. Ezo stickers bazambaza balabe ebeere ne perfection nti emmotoka eno egenda okugwa nga bafunire ddala ekifaananyi ekituufu ng'emmotoka eyo weenaaba efaanana kitegeere. Gwe wenna omupya ku channel yaffe eno tewerabira ku sharinga likinga n'okusubscribinga ku channel yaffe kubanga tugenda kubanga tukuleetera amawulire gonna nga wegaba gaakagwawo naddala tetwagala kugamba nti mawulire naddala tugenda kuba nga tukolesha vidiyo ez'enjawulo ku bika by'emmotoka engeri gye babikolamu bivaawa bitandikirawa injini engeri gye bazaasembulingamu emmotoka engeri gye bazaasembulingamu ebyo na tugenda kuba tubikuleetera wano ku Car Factory. Gwe bw'oba tonna bakusubscribinga ku channel yaffe subscribing akubanga gwe atuwamanya tokweyongerayo okukola ne vidiyo endala. So kyogenda ekyomumaaso kyolaba eyo ntebe naye si nti ntebe ya lugoye nti oba mulimu ebyuma munda nedda eyo lyonna bbumba babicraftinga balabire ddoozi olaba ateekamu obuntu obwefaananyiriza ku buwuzi nti emmotoka eno enaaba erabika etya omutto guno tugukole. So eyo mu kubumba ekintu ekyo kibawa chance nti naagamba wano tukyuseemu layini eno tugiggyewo tugizze wano ate kino tukiggyewo tukizze wano kino tukiggyewo tukizze wano. So kibayambira ddala nga tebannakola kintu kiri fayino kubeera mwe muva n'akatiba ke baba bagenda okukolamu molds oba mwe muva molds ze baba bagenda okukolamu bode oba amabaati g'emmotoka ezo side z'emmotoka zimulaba na buli kimu ekiba kigituddeko muli bonnet na buli kimu. So omulimu we gutyo n'ogulabika ogwa Porsche nga bamaze okukola akatiba kaabwe oba moldi giyite mold no ekibumbe kyabwe ekyefaananyiriza ku mmotoka eyo gye baagala okukola bagenda mu maaso n'ogitestinga ebitala binaaba birabika bitya ebisaawa byamu binaaba birabika bitya byonna bakikolera awo babeere okuba nti ekintu kiba perfect. So gwe ogenda n'olaba emmotoka eno ng'emaze okuggwa tomanya emmotoka etandikiddewa olowooza nti nno baba batula butuuzi ne bakola bukozi mabaati nedda baba babumbye emmotoka eyo mu bbumba ne balaba ejja kufaanana etya era ebibumbe ebyo bayira bisigalirayo ddala tebivaayo kubanga waliyo museum z'emmotoka. So oluvannyuma nga bamaze okubumba ekintu ekyo ndowooza era olaba temuli yingini tesobola kwevuga bagivugira ku kikaato oba ku kitrooli bagitwale then bagitestinge balabe wenaaba edduka enaaba etya era nga olaba nti nno bagitwala ku rampu ya kugitestinga kati balabe nti
emipiira ginatambula gitya, weba etambula body enatambula bweti, ekintu kinatambula according to the plan. So kyebaba batesting awo essaawa eyo era olaba nti bainginiya babeerayo abalala abatudde eno ebbali mu computers nga beetegereza buli kimu nga bwekiba kigenda mu maaso. So bw'oba tonnaba ku subscribing ku channel yaffe, subscribing kuba okola kyamaanyi nnyo olwo subscribing ku channel yaffe. Gwenaina kyoyagala okulangira mu video zino, osobola okulangira mu video zino tulaba. So olaba emipiira egyo bali mu kugezaako okulaba emipiira tegiikoone ku bodde nga gyetooloola. Ekibumba ekyo kiba kigumu nnyo, ebbumba lye bakozesa libagumu nti buli kimu baba basobola okukigezesa. So oluvannyuma lwa byonna katulaba nti batandise kati ate okwasembolinga emmotoka yennyini lwa nsonga ekibumba kiri kyekyavuddemu obutiba obwakoze buli kintu. Naddala chassis, naddala body y'emmotoka na buli kimu ekigenda kikavaringa. So katiba oba ekibumbe kiri kyekyavuddemu buli kimu kati atulaba mu maaso awo nga era wetubadde tujja nga tulaba robots nga zitandise okupanga ebintu bino kimu ku kimu, bitandise okubanga zipanga nti emmotoka nti bonnet kino ne kino ne kino ne kino, then oluvannyuma babigatte wamu. Oba mala obigatte wamu kijja kuba kivaamu emmotoka eyitibwa Porsche nga w'ogiraba. So olugendo lwonna terutandikira ku mmotoka nti oli yavudde uvine idea nti njagala mmotoka weti no tukyusemu wano kino kibino. Olugendo lwonna lwonna luva ku mukubi wa kifaananyi, ekiro idea gy'alina mu bwongo bwe, kyekintu kye bazimba nti njagala ekintu bwekiti, njagala ekintu bwekiti. Ezo ezimu by the way ku mmotoka ezikyasingidde ddala ebbeeyi mu nsi yonna, ezimu ku mmotoka ezikyasinze okuvugibwa abagagga mu nsi yonna. So oziranga bw'ogenda mu maaso n'olaba beetegereza buli kintu, baagala buli kintu kibeere nga kiri perfect, otherwise tojja kufuna nayo n'ogenda kugula emmotoka ojja kusooka kugitunuulira olabe ina dents. So buli kimu baba beetegereza balabe ekintu is it according to the plan. So wekityo omulimu gubeera mu bufunze okutwalizaamu nti omulimu gutyo gubeera mu mafactory ag'emmotoka. Era olwali tukuleetedde emmotoka eno eya Porsche nga mmotoka nnungi, motoka nzirus, in fact kanjiyite na sports car kubanga iri mu kika kya sports car. Motoka nzirus motoka abantu bangi bagiyitanidde nnyo, naddala ba celebrities abalina ku sente kubanga motoka ya buwana na si motoka ya kikumi. So kyemugenda maaso awo yamulaba factory. So kati awo bamaze akawutiwa bwawedde, buli kimu kyawedde kati already kati bali ku assembling phase, nti buli kimu kyaba kyawedde awo kati olira ku assembling phase. Oba tonnaba ku likinga, ku sharinga, oba ku subscribinga ku channel yaffe, teweerabira byonna byonna kubikola kubanga oba okola kyamaanyi. Weebale nnyo okulaba.